Goyangwa nyo wadde nako. Eh, obudde bwa kafyu. Kafyu? Bino ebivuga by'okukyamwebwa n'obudde. Ate kati budde. N'ebiwa n'amannya kafyu kafyu kafyu. Eh, nze ni saawa za kafyu nze nziraka. Kafyu yakubisa omutima bw'ati. Eh, Omutima gwonna gukuba entunnunsi kiki? eh, budde bwa kafyu. Obudde. Nze njagala nsange waka. Kati sooka olekeko. Mba, eh, Nze ne kafyu ani asinga amaanyi? Osinga kafyu amaanyi. Obusajja bwa LD mbulese awo. Bujja. Omusajja obulese obwa LD. Eh. Kafyu ajja nabo. Eh, Obuzibu ajja n'aba LD ate aba LD balina emmundu. eh. Kyokka kye ntidde naye kafyu. Eh. Kafyu sobola mutya nagenda eri nenkuba abantu 10 naye olwo kafyu. Eh. Kafyu. Osobola Kafyu. ogenda lwanyisa- Kafyu. Eh? Njagala nkukubire kafyu. Atusobola nga tuli babiri. Kafyu atusobola nga tuli babiri. Tetugenda sula mu kkomero lwo. Eh? Kafyu tasobola kunkuba, tulinde kafyu tumukube. Tumulinde wano. Woba wasawo emu tumulinde. Njagala tumukube njagala tumukube gwe muve eno nze muve eno. Eh. Tulabe nga bw'anaatusingamu. Nakutwaliwo ka buno obudde. Eh. Buno obudde buno. Eh. Njagala tukubire kafyu. Tuve mu mukuba tudde ne mukuba. Eh? Tasobola tusinga maanyi naawe. Tasobola.